Kwa niza mprogramu ya vitasa makago, nze na kachwa mwala wa wabibia babidi. Tucha agena maso nga tumunonya omutoe ya bula owe miaka 13 aitibwa Nakanyiga Angela. Mu programu ya fewede, tuwala abantu ba mirundi esatu bali balonya. Tuwaga tuyongeleyo ne programu ya fe. Emwe yo mama anonya mwala wewe miaka 13 ya bula angava mchale wa jajawe esawa 10 ezekiro. Nenga tutunagena mwe pia wetu inaolu wale. Katuzeko katono mama luli kumurundi guli biali bitia. Mama manyaga fe. Machi anzi topista. Topista, chechi kule same program tasa makago. Mse kunyamba kula wanga mfuno mwana wange. Mwana uya batia. Mwana wange yabula. Yabula atia. Yabula anga sinzira kuva wabwe. Olwatuuka. Olwatuuka. Nga ntwala omwana ewaabwe busunju. Nga muwa jajjaawe. Kubanga ne taata w'omwana w'abeera awo. Nga mmuteeka awo. Ninninnya ne nkomawo e Kampala. Kati mba ndi bukalangu saawa zaali 10. Nga taata wankubira essimu. Olunaku lw'okomawo lwennyini. Aa. Njagala olambula omwana ali omututte ng'omuwadde taata we abeere naddala ddala sikuwummula. Sikuwummula, tekwali kuwummula kubeerera naye ddala. Bakubira essimu. Bankubira essimu. Nga taata we nnyini angamba ampita linnya lyange gwe Nakyanzi omwana we wamulabye konze namulabye ate nga namukwata nemba muwa mwe mwamumpadde. We n'agamba omwana we munoonyezeeyo kukyeka bumbi yazze n'aviiramu awo nga talina na ssente zisasula takisi takisi n'etwala n'ebbaaga ye. Sokoleke taata amanya atya information yeno nti omwana saamanya lwaki yamanya saamanya. Nga nkwata essimu nga nkubira ssenga w'omwana nga mubuuza mulamu Angela biri bitya bye nnawulidde nga ngamba omwana wa muyansitukako ekiro saawa 10 naggulawo naŋŋamba mbu agenda wa maama ne mugamba ogenda nti ye ne ngamba banne muggaleewo ffe twebake ne saawa 10 zaafuluma saawa 10 ez'ekiro omwana zaafuluma oza omwana yenkana atya myaka 13 ne boogera ne ssenga w'omwana n'amubuulira buli kimu n'agamba nze ebyo oli agenda n'omwana we gwe muba mukola ki gumba munonya yagenda abyogera mboli nawo omwana yennyini yagamba osi mbunza omwana yagenda na taata we wane wange yavaawo dataliwo ne bamubuuza si wabaddaasula nti wabaddaasula naye yagenda na taata we naye kati kolo tukube simu ya taata we yajijjako okuva ne kolo yekweka ate ne kirala babaze bankubira amasimu abantu benjawulo agamba batya nga bangamba mbu ebintu ebyo nandibadde mbivaako ne tukwatagana bulungi ne bano bataata b'omwana babaje. Ani asinga okukubira essimu aga nti obiveeke yakera ku makya n'akuzaalira omwana. Abankubira essimu driver yatwala omwana. Wa taxi. Yankubira essimu. Ne mubuuza ebintu bino mbiveeko. Ebbanga nyo lyonna lyonna lyonna. Nazaala wange nagendayo nga mu buntu ne munnyonnyola. Yandeko. Driver kubira atya essimu ku mwana yalinya mu taxi nga mulimu taata. Ngamba gwe nnyabo otuusewa ku ebyo ebintu lwaki tobivaako ebintu bya poliisi ne mukwatagana bukwataganye mu kunoonya omwana ne mugamba ne mubuuza ssebo onkubira essimu ng'oli ku ludda lwani era okola ng'ani w'otulabira wano tuli Kyebando nga tuzze okutuuka ew'omukyala Topista gwe twalaga ku mulundi guli ng'agamba muwala we Angela Nakanyiga tamanyi gy'ali maama we Nakyanzi Topista aga nti omwana yava maka gano ge tugenda otuukamu wano wenyini wetuli namukwata namutwalira abazadde be naye olunaku olwo taddangamu mukwako kya mulubaale kyaddamu okutegeera nga bamukubidde bamubuuza nti omwana wamulabye neyebuuza omwana gwe yabawa ye ate yalagawa nze Nakacwa muwala wa byabiri katukeko mu maka tumulabe tumubuuze oluvannyuma lw'okulaga omwana oyo okutaasa makaago waliwo ekigenze maaso waliwo amawulire gonna gayina nape tutandikirawo tusobole okuba nga ate tumanye ebisingako ku ekyo eky'omwana Angela Nakanyiga katumusisinkane maama. Sabiti ewedde twalaga omuto muwala wo Angela olinayo amawulire gonna waliwo ekipya ekiriwo ku nsonga y'omwana okuva lumwagalaga bawasinga omwana wange oyo azze ankubira amasimu ngajja ngamba mbu kati esaawa zino baagala nze negatte nabo tukwatagane mbu kati tunoonye omwana era okutandika n'olunaku lw'ejjo lw'essande olw'emmande babadde baagala tukwatagane mbu tutandike okunoonya omwana ne neebuuza ebbanga lyonna omwana lyamaze ng'abuze babadde bali ku ki okulaba nti tukwatagane tunoonya ng'ogyeko bawasenga w'omwana taata w'omwana takubirangako ku ssimu tankubirangako
okuleka ate nazaala wange yandibadde ng'omuto muganda wa nazaala wange omukulu nga nkubira nvumanyo nti mukazi g'oli muyaayo oli mubbi olabika g'olina n'omwana g'owamukweka oli wano tubuzaabuza oyagala siba taata w'omwana ng'ate g'oli n'omwana nimbagamba sisobola kukola kintu ekyo tyotuuka okulumwa nga bwe ndi mukulumu essaawa zino ng'ate nnina omwana sisobola kukola kintu ekyo nje nagenda mu maaso nakunvuma bavumu. Kati okuva ku olwo gwe tolina kirala kye wali okozeewo tolina mawulire gonna? Sirina mawulire gonna. Nabwetyo twagala ate tuveeko wano tutandikeko ku bigere tugende omwana ono gye yali gye baamutwala tulabe ssenga ne bba wa ssenga ne dreva gwe twagala okumanya muteekako ekyekabumbi ddala we yamuteeka oba nedda. Twagala ddala tuzuula amazima naye nga tugamba nti nga bwe tuzuula bwe tunoonya omwana oyo gwe tukuteera ku lutimbe lw'essaawa eno Angela yeetaaga okuba nga ategeerekeka ali ludda wa. Bintu bingi nnyo ebituuka ku baana abato ng'abo. Omwana oyo asobola okuba nga yabuzaabuzibwa ng'ayinza okuba ali mu dduuka ali wali wakaawo obanga olinawo omulabaawo n'okumufumbiza nakyo kisoboka we twogerera. Ddala mutuufu omwana oyo emyaka egyo ddala bwe baba baamuteeka we bagaye bamuteeka bwe baamuteeka ku kyeka bundi nga wabadde ayita asobola okulemererwa okutuuka ewa nnyina nakyo kibuuzo katubiteekemu engatto tweyongereyo. Kozi watugamba nti jjajja abeera wa? Abeera Busunju. Tugende e Busunju. Oluvannyuma lw'okutugamba nti tewali kipya okujjako gye yazaala omwana okumukubira amasimu katubiteekemu engatto tugende e Busunju omwana gye yava tusobole okusisinkana ssenga ne taata n'abakulembeze b'oku byalo batubuulire mu butuufu embeera eno ekoleddwako etya okuzuula omuto. Oluvannyuma lwa maama w'omwana okututegeeza nti baamugamba nti omwana yaviiramu ku kyekabumbi twagenze ku kyekabumbi tulabe ddala abantu bano abakakalabiza emirimu ku kyekabumbi baalabako ku mwana katuwulire ebyo bagamba. Saba omujebale musibye mukyana ono omwana oyo yabula January nebaga baamuteeka ano ku stage yawo mwamulabako. Bamuyita Nakanyiga. Temwamulabako. Saba jebale omwana ono wamulabako koko wano. Tomulabanga. Kale neyanziza. Anyina omwana muwala gwe nnoonya ali myaka 13 bwati bwafaanana ne dreva eyamuleeta omujje Busunju agamba yamuteeka kweno stage mwamulaba koko yatuula tetwadde okumanya ebinfaako ne waite ennaku nga nkisatu ngesebe ninajja kumakyawo naye twazze okutegera kuki zaalinga ssaawa mmeka wamulabira waawe bamuteerawo tukano ssaawa mukitundu ngesebe naye tugamba nnyina ntegezaako okwogera n'abantu abasula n'abakola ekiro bayinza okuba bamanye omwana oyo gyeyalaze abakola abasula wano ekiro beebo nga beebaliwa nga baliwo naye bakolerawo kiro n'ennaku zino omwana oyo nyina akumaweera n'amutubuuza omwana abaa wamanga awo wamanga wange wala omuvuka gwe badde newali mu bigalo bingi yali agenda kukwata omwana yali buwoomu yamusanga buwoomu ne bwamusanga nannyonnyola abantu byali nabantu omwana ono yabula wati newanewati nanyinaamunoonya nayagamba nti ani enyamba kukwatwa omwana navuga
Oui, on a un peu de temps.